بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أمتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي الكرام، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله والسمع والطاعة، والسمع والطاعة. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: ومن يطع الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا. Abasiyama bampuliza finna bali wano nabandaba tumutenda Allah tabaraka wa taala namatenda majuvu yo Allah nanyini buyinza katubeerirawo abanga Allah tubeeriddewo ebbanga Allah tuwangaazizza ebbanga byatukoledde binene byatuwadde bingi mulamu bwaffe bwokka bumala okubeera nga Allah tumutegeera mulamu bwaffe bwokka bumala okubanga tuteeka obuteeka okusiima Allah kwebyo yatukoledde olaba Allah akujje gy'akujje twalikaawo nga tetumanyi bulamu bwaffe budda waaki ekiddako generation zonna ezize zitambula obulamu buzze butambula nga siffe tusoose ate siffe tusembye bagenda kujja baaliwo bagenda kulya oli mu kulya era olidde naye baalya Allah abuuza oyo Allah tabaraka wataala gwe nkutegeeza gwe njagala otegeere gwe njagala ow'obudde tuleke kuyingiza nga sayansi waffe mu bulamu buno obw'ensi ekituufu obulamu bwe buli duniya ekigambo duniya nkuwawaaka obaho muwaaka ogenda obuuze duniya kyeki duniya ddala kyeki wama lhayaatu dduniya illa mataaul ghurur obulamu bw'ensi temuli buki bwakiyita mu lujja buli kaakase akagere buli kaakaseera katono nnyo illa mataaul ghurur buli awo bugayaaza abali bafunyeeko baliwo wenjogera ku bavubuka abali wano mubitegeera abali bafunyeeko evvubuka fenna abavubuka bali bavubuseeko nga tutegedde Allah nga tuli mukkakkamu owuliranga buli kiriwo oyagala okirinnyeko owuliranga buli kiriwo oyagala gwewekisobola era gwakimanyi era gwakitegeera era oisobola n'okugenda nga owulira weewulira okulwana okube ku muntu owulira buli kijja osobola okukisitula Allah bwakukwata akaseera mu biseera waba mukyala aba awulira nga ye mulungi asinga aba awulira nga buli omu amukuba ogeeta tukifuna bulungi mu mbeera eyo kiba kyakaseera era wamaliriza ogenda olaba nga oli yali kavubuka mpaga kati edduniya ezze entuufu Allahu akbar obulamu ne buvaawo buli obwasooka naye before that twaliko obulamu nga batutegeerera nga n'ekyokulya kye tulya bakitegeerera nti kati weetaaga kunywa caayi weetaaga kulya mmere kati weetaaga mata ne bakwatako ku lubuto nti kati olubuto lwe lumuluma ne bakwata ku ttama webatyanga nti kati musujja gwe gumuluma baliko ebiseera ebyo Allah yaliwo nga ekatubeererawo twaliko nga tuli unknown nga tewali atumanyi
Allah natuleta. Okutuleta kwe yeine kigendererwa tulongose. Tulongose. Tube mwa babasala. Tube mwa babasala bakakasala ilaha illallah ya fe. Adu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Enzikiriza ya fe bere ntufu. Abanga basiramu tubere n'okukkiriza okwannamaddala okutali kukkiriza kwa kubeera ng'omuntu akkiriza n'alondako by'ayagadde bye twagala bingi na akakasa yenna akimanya obulungi nti wakudde wa Allah falyamal amalan saliha tuteekwa buteekwa kukola mirimu mirungi gyokka waliwo obugwa tebiraze ensobi ne zijja zibeerawo naye amalun saliha falyamal amalan saliha okola emirimu emirungi abange twaliwo nga tewali kitumanyi lwaki ngenze kutegeeza Allah abange Allah waffe la sharika lahu tayina kimugattibwako kirala lahu lmuluku yesaba fuzi ye mufuzi walahu lhamdu yenyini matenda asaanidde okutenderezebwa wahuwa ala kulli sheyin kadir buli kitonde kyonna Allah kirinako okugera yenyini kukigerera byekirina yenyini kukiwa byekyetaaga yennyini kukiriisa bye kiridde yennyini kukinywesa bye kinywedde wahuwa ala kulli sheyin qadir Allah katubeererawo katutonda yatumanyi yennyini kutugerera kyayagadde kinyere bw'obitegeera okola ki bw'oba mukyalo yambala ng'obusiraamu bwogera bannanga obulamu mulaba butuuse oba omusajja ne weyisa ng'omusiraamu n'oteyisa nga nsolo bangi basise bannaabwe lwa duniya atwala pikipiki ye amusanze mu nyumba nga yina atwala ebyobugagga ne bamulaba naga nti ono simulekanga mulamu bangi basibisiza bannaabwe nga tiwali musango lwaki twerabidde nti bino byonna byakiyita mu lujja bameka abaagenda ne baleka ebyabwe nga tuli mu byabaganda baffe tuli mu byabakadde baffe baabireka kamutaraku baaleka bimeka nebagenda nga tebabirina nebagenda nga tebabitutte ate nebagenda ne tukakasa nti tebikyali byabwe tuyina biwa balala bwe bulamu bwensi ekituufu tugenda tuka kaseera nga ifotiyo amaanyi gange naawe gaweddewo tegakyayina mulamwa tegakyayina mugaso nga tugagabidde balala abataakola ate nga bwe kirina okubeera Allahu akbar ye duniya lwaki ngenzeeyo ngenzeeyo kutegeeza Allah Allah tabaraka wataala tumuwa obudde tumusinze wala tamutunna illa wa antum muslimun okufuta kututuukangako wa illa kutusange nga tuli mwabo abajimulukidde amateeka ga Allah abasiraamuse era abasiraamu abannamaddala munansonyiwa okubireekaana munatusonyiwa embeera bwetyo bweri edduniya mwanatula edduniya ne sheitaani enoonya abagoberezi baayo ithen abanga bampuliriza bwoba osiramuka beera ng'oli ku istisilaamu lillah kujemulukira amateeka ga Allah kyekikulu ate wanatuwona abanga osomye eddiini yo n'obeera ng'ogondedde amateeka ga Allah obulamu bugenda kunyumira n'obusiraamu bugenda kwanguyira wallahi bugenda tuwanguyira kyangu nnyo okwanguyirwa obusiraamu ng'osazeewo okola obusiraamu bwennyini wetunasala okukola obusiraamu bwennyini bugenda kutwanguyira mu buli kiseera abange tunoonya amazima buli wakubuulira obusiraamu kye bugamba n'owulira nga muli ofunyeemu shakka ofunyeemu okunyigirizibwa ofunyeemu okubuusabuusa manya nti mazima naye gabulamu ki gabulamu ggwe gakkiriza n'ogagondera bwebusiraamu bwebusiraamu omukyala mpuliriza ebyobuwanga obirekanga abange shirika omuleke ebyokwabya abalongo simanyanga kwalula abalongo bireke bibbo bijjeeyo naye sigwe mulamu gwaffe ogwaleero olwaleero nzize kuki abange nzize ku baana abali mu holiday simanyi obwo budde bunatumazaako naye abaana abali ewaka bakwasa ennaku abaana b'obusiraamu bakwasa ennaku abaana abavubuka
abaana abavubuka ab'obuwala n'ab'obulenzi baganda baffe bannyinaffe bawala bammwe bajjayo bawala bammwe mwe basenga mmwe bakojja naye abaana abaana bo abaana bo abaana bali batya ekisooka kya byonna tewabawa musingi mutuufu kusinziira ku masomero gye basomera omusingi gwagaana Allahu akbaru abasiraamu muli balyazaamaanyi tuli balyazaamaanyi eri abaana baffe okusinziira gye tuba tutte ne basomera era negyo pulaningo batwala abaana bambala Allahu akbaru ku masomero wokka nayambalanga muwala nga naye ye bamugambye ayambala akateeteeyi nga munenkwawo zino baazisalamu Allahu akbaru era nga ye yunifoomu gyayambala ku makya negyaddamu ekawungeezi yeemu yeeyo yeeyo n'ayambala nga wansi bw'aba atudde bw'aba afukamidde obulungi obwerere osobola okugulaba tetubyogeza lwa bukyayi naawe omwana womanyi bw'ayambala ng'ali ku ssomero naye okakasa ye mwana gwe oyagala ayambale mu duniya oyo ayambadde ali ku ssomero bw'atyo mwana wo mwana wo mwana wo ekirala enjogera approach eriwo mu baana baffe evudde ku ffe bazadde nababalabirira abaana ekituufu balina enjogera ndala nnyo tawa abantu kitiibwa nawe kennyini okimanyi takuwa kitiibwa olw'eyo networking gyewateekawo netiwaaka yammwe n'abaana baffe n'abaana bammwe efuuse enzibu gwalagira omwana okulimba banneiba nti kuba wazzewwo nomuga nti bagambe siriiwo Allahu akbar otendeka generation eyenkya otendeka generation eyenkya abaana abaana baffe betuyina bazadde mwe mudusa balimbisa maama n'agamba omwana alimbe kitaawe nti tewaliiwo sukaali nga waali omwana n'abeera ng'akimanyi n'akula nga mulimba mwe mukubiriza abaana okuwala n'abaneiba n'okuwala n'abantu abantu bakulu bannammwe mulina entalo zammwe nabo ne muziyingizaamu abaana ne bakula n'obukyayi bugenda okutambula abadan abada bwekiteeka mumwana wo kiyingidde omuzzukulu kiyingidde kiyingidde kati ogenda kulaba obulamu gye bujja mu maaso nga teriigi olaba kati essaawa yakakati omwana ne bamusanga ng'awemula ne bamusanga ng'akuba munne tewali amuyamba tewali neiba amuyamba tewali nadde abataasa lwaki bwana abataasa Allahu akbaru gwe bagenda okuvunaana lwaki obataasizza lwaki okutte ku baana bange bwe bulamu tulimu esociety wetuuse wallahi tekina ekyo kitutwala okugyako okufaafaaganirwa tugenda kubeerawo nga khasira dduniya wal akhira abanga basiraamu kigenda kuba nga kitufaafaaganyiza obulamu bw'ensi obw'edduniya n'ensi nga n'abaana batusaze amagenda n'amadda nga bagamba nti efaana yasika tewali njawulo tewali njawulo ojja kubanga gwe omusiraamu wetaddeko olukomera lw'obusiraamu ng'oyisa ng'omusiraamu naye ng'abaana boogenda okuleka ku nsi tugenda kugamba nti oba kati yaleka bino biki lwa mbeera gye waleka n'abaana bo ku nsi kuno Allahu akbaru bigambo bikulu gwe omuzadde yenna ali kuno naffe abali wano tubiwulirize tubiwe obudde tubiwe obudde twetereze omukwano gw'olina eri abaana bo leka kugususa kubeera ng'ate obwonoona bwonoonyi omwana waasaanidde omumunenya munenye waasaanidde omugayidinga mugayidinge waasaanidde amaanyi gateekewo mwana akyali mu mikono gyo naye abaana bakubye bazadde baabwe naye nga balowooza baali babatadde mu furidomu gye baagala naye kati nga babagoba mu polities babagamba lwaki temulina bintu nalabako wano vidiyo emu ababeera ku social media ng'omwana ageze kuba ntaana miggo nvubuka musajja mukulu n'agenda akuba entaana emiggo ng'abuuza nti mwe bazadde bange mwaliwo okunkolerera oyo mwana tasobola kubeera ng'ekituufu munda ayina eddiini ategeera bazadde be kibeetaaga nga bali mu kabbuli bali mu bibuuzo ebibabuuzibwa allah waabwe ate najja naye n'emiggo ng'abakuba akuba kabbuli nti agibuuza nam nkugambye abaana gye basomera naawe omanyiiyo gy'osubira obbatwala omanyiiyo
abaana tebakyalina nampisa zikkakkana wansi babuuza omwana akira ku makya nakugamba morning good kituufu okukibuuza mu lulimi olwo naye obukkakkamu okubeera betuwaze mu maaso g'abazadde kijja muyamba obeera betuwaze ne mu bufumbo ne mu future naye naawe okimanyi engeri gyakubuuzamu akubuuza afuluma akubuuza asenya naawe waguma oli mu society eyo oli mu relationship eyo n'abantu bo kanyite relationship kubanga mubeera wamu Allahu akbar bebaana tebasobola kubuuza omwana bw'ava ku ssomero n'addeeka byayambala obimanyi obimanyi mumubagulira zikundi sho Allahu akbar mwana muwala n'ayambala empale omulenzi ayambala binu ate nga kuliko ne damage abazadde bangi boononefu nga bononye n'abaana maama leeta abakyali abasajjiika abazze okumwendako ng'abaana balaba ne baguma ne babeerawo omwana agenda ofuluma ng'ayigiriza banne empisa zalaba ku maama omwana tamanyi taata mutuufu buli ajje wakamuyita anko baana bagenda kukola batya abange bwe tuba tuli basiraamu tusiramuke abaana baffe tubateekateeka tutya tubateeseteese tutya tubateeseteese tutya obulamu bwaffe n'abaana baffe bangi muli ku byeyo temumanyi kikiri ku baana bammwe take the responsibility oberengojja owulirize oba okuwekakase nti omwana ali mu mikono mituufu abaana bangi bye bali mu bizibu ekyaddala yagamba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadithi ngegambye etya kullu maulud buli mwana buli zadde lizaalibwa yuladu ala alfitra lizaalibwa ku buumba bwa busiraamu illa abawaahu okuggyako maama we ne taata we yuhawidanihi ne bamuggya ku busiraamu ne bamuteeka ku bukyamu ne bamufuula mu bidiinidiini ebitali busiraamu au yunasiraanihi oba ne bamufuula mu nasaara au yumajisaanihi oba musamize muzadde gwavaako ensonga omwana okkula nga talina mpisa 100% wali omuzadde yava mu sitaatimenti egamba nti onoonya baana balimbeerera tebakyaliyo allahu akbar tewuli baana balimbeerera naye akikakasa nti omwana we agenda okutuuka okufumbirwa nga baamusobyasobyako dda naye nga lwaki kuba security ye yagivaako abalekera bakozi tamanyi butya bwe beebaka tamanyi mutya bwe balya tamanyi oyo mwana gwe wazaala akuvunaanyizibwako yijja nayo gy'olina okukolerera yagamba mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nti omwana omuwala omuzadde walibeera nga alina abaana be bafumbiza ne babeera omu ne babeera babiri basatu ne bafumbirwa nga bafumbiddwa balimbeerera nga bawala gyannaba bagimaze ng'akikola ku lwa Allah naga nti kankuuma abaana bange naye okkula nga obuulirira abaana bo okkula nga abaana bo kituufu mikwano gyo naye nga batwalira mu mateeka ga kugondera Allah kiba kikulu ate okisobola naye obuzibu ffe twakivaako ekijje kijje omuzadde agenda okuta abaana abatiira galimpitawo mu nsawo bagende bende bakomewo oba muzadde ki kikyoteekateeka ate abamumaliriza nga mwagala ebintu nga omwana agenda kufumbirwa ng'otunda scrap ng'omwana wamuta gwe kennyini wamuta n'afuuka scrap naye ku scrap kweyagalira yetanka kweyagalira ente kweyagalira mumotoka kweyagala wakuzimbira ennyumba abange mubeere bamazima tubeere bamazima buli omu alwane n'obuwi gwavaako yuhawidanihi au yunasuranihi gwavaako kumuluŋŋamya abeere ku busiraamu obutuufu oba nedda sinziire waka ku byolaga abaana essimu gye waba weefaanana etya tivi kuliko ebyobwonoonifu mubaleka okwo allahu akbaru abaana eddembe lye mubawa bwakabako obukaabe nti nga ng'omusirisa njagala kino ng'omusirisa mubatwala autu kiro n'abeera ekiro eyo gwomanye ebitambula mubavubuka omwana baba akyali mu mikono gyo osaa n'omukumekume recently nalabye ekintu ekizibu abazadde bwemubanga mukole ensonga zammwe mugenze mu ntalo zammwe mugenze mu ŋŋendo zammwe ez'omukwano mubalenga abaana tebabalaba
abana mbateka mu image twateka mu image ndale nyo omwana nakulanga arabe ekyo kyalabye ne yakinonya twali ku masomero nga tusomesa abaana omwana natwala munne mu kiyigo nga bali mu nursery school nursery middle baby top namugamba nti genda wansi ngende waggulu bino tetubyogera nti ki namugamba lwaki nti kubanze ndaba muzitaata wange abeera waggulu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sibira sijja byogera naye lwaki kibeeraka bwe bagamba omusajja azaala omulenzi nagamba nti nali simanyi nti nina ennume ewange nyina omusajja ng'ayogera ebintu abalaata ayogera ebintu ebitakwatagana naye oyo mwana agenda kuvunaanyizibwako kyolunda tekimanyi yagamba nabiyuna muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadithi yokubiri nti idha mata ibun adam omwana adamu bwalibanga allah mujje mu bulamu bw'ensi enkata amaluhu emirimu gye gyona gigenda kusaanawo illa min thalath okugyako ebintu bisatu ekisooka yagamba atya sadakatun jariya saddaka gye yasaddaaka mwana watunga saddaka yazimba muzikiti sadaka yaziba bawaholo yakola luguudo n'ebisigadde ebigwa mu kkowe eryo byonna ebirungi nga yawaayo ttaka yakola atya nga byakubeerawo bitambula webiri eyakawunti esigale eyingira ni bw'aba avudde ku nsi ebiva kuno bulungi allah asigala amuwa sadakatun jariya au ilimu yuntafau bihi oba nga yabaako byasomesa ebikwata ku allah nga bigasa n'abaako babisomesa oba n'abaako gwawerera nga like nawerera mulekwa n'akola atya oba n'abeerako sapooti gyateeka ku irimu yonna tegerekese bulungi ekyokulabirako owadde data abawalimu oguze essimu ezikozesebwa saba allah basasule byuma bikozesebwa kati kuba yembeera eriwo okusasudde transport omuwalimu agenda osasa ejjumaa n'okwata ku kyolina wallahi n'owaayo yuntafau bihi irimu enasigala ngaekugasa nagati awaladun swaliha omwana omulongoofu yadiulahu yadiulaka yadiuuka ilaika lillah wagenda okusabira oba agenda okusabira ewa allah agambe nti ya rabbi ya rabbi agenda owanika emikono agambe ewange allah wange wange allah wange maama allahuma ghufir lahu warhamhu mange allah wamutwala musonyiwe era omusaasire oyo omwana oyo yadiulahu agenda okusabira oyina kubanga wamuteekateeka omwana agenda okukubeerako ng'oli mulwadde n'atakutwala mu ssabo omwana tagenda kukulekerera ng'olwadde nga munda ayinamu eddiini omwana alimanya nti taata abeera taata bangi bakuyozadde baabwe emiggo lwakulya ennyo ng'amulanga kulya ennyo amawulire gatambula social media zigatambuza mugalaba lwakulya ennyo amama ng'olya ennyo ye lwaki tofa bagenda kuba bakwetaaza okufa batwale ebyobugagga abaana be mulina mubawadde eddembe tebamanyi yadde kusaalira mufu naye ngaonkyo ogenda kubeera nga gwataliiwo nga yayina okukubeerako bangi muzadde waabwe wano wali wabaddewo recently muzadde n'aba mumbeera embi n'alwala n'atuukayo nga takyasobola kwogera ne bamutwala mu ssabo ngaekyebatwaza mu ssabo kiki tebamanyi nti omusiraamu tagenda mu ssabo bo bamanyi wonna ayina okugendawo banoonya bulamu era n'akomekkerera ng'obulamu bugwereddeko eyo naafa nga si musiraamu kuba woofiira mu ssabo mwanattu ng'embeera gy'ofiiriddemu yeeyo emikolo ebakolako gyeyo akaida ye ebeesaanyeewo lwaki lwaki naye kuteekateeka teekateeka abange tuteeketeeke abaana baffe abaana abalenzi batandise okutaayaaya bataayaaya bafuuse bakondo bateega bantu kulwebyo byebateekateekeramu abange tubateeke ku ddiini omwana waasaana ddiini talina kirala kyakubanja muteeketeeke ku ddiini allah agamba mu quran mu suratu lukumaan audu billahi min ashaitaani rrajim wa idh qaala lukumaanu libnihi wa huwa yaibu ya bunayya la tushrik billah inna ashirka la dhulmun adhim yagamba lukumaani lukumaani teyali musajja
tiyali musajja anti musajja yali muwina byoba yali sahaba aa yali musajja nga mukiriza ngo bukiriza babo yagala bulekereko na abana ayambaza abana nga basanidde abana abawala bali mukubo nyujula no mukwana ngo kwana kana ka miaka 12 lwa kuba bakambaza nika katambula mukubo obere busunye bakambaza butopu kali mukubo katayaya Allahu akbar mwetega nabana bamumbateze ili dunia mumbateze muteza abana ili dunia bali kushushu media omuzadi nakwata abana nabamulisa eri ensi abana bo andi bakumi nga abana ba Islamu nga abana ba dini Lukumani agamba kyo mwana we yagamba ndi jukira mukasira Lukumani omusajja yali omukiriza nga nayo kyekubiriza obere wahuwa yaidhuhu nenga alamira nga abulirira omwana we nti ya bunayya owange mwana wange la tushiriku billah tewera guzala guzanga tugatta ku Allah togenda mu byabu wangu abicyabitiwa kwatagana toyitoya byanyimbe Allahu akbar togenda mu bidongo mwana wange toyedanga mwana wange tobanga meera tushiriku billah okulembezanga Allah mu nsonga zo tugattanga ku Allah nanga di inna shirika ugatta ku Allah la zulmun azim buli azamanye obunene abangi kubiriza abana bo lwaki ndese ayeyo ugwolyo tuziza abana bo ngo bakubiriza Allah oba kubiriza kufuna business kujitegera does not make sense business si bwaji soseko bagenda bayinza nakutuka mu future kano kaulize abana bo izo kubolowozo bategerekera future oba business jo bateka mu bayizo tuka mu future nga business yote chakola gwetunula je wakulira walingawo mafuta imagine mafuta walingawo ziboda gali kati wakutereka gali nga yekola bajja bakitawe abakutereka gali nga yekola kugwe oluza yandi koze tichakola ari gogo ndovuka kuboda gali bulikana ko ofune sente ne baleta pichi nyo jani motoka ebisera bijja tomanyi toli bawu toli agenda kubera ku nsi kubula mbonna ya la tushiri kubinda kubirizanga abana wo bakubirizo bayigirize dini babere ku dini abana babere ku dini abana bave abana bamwe mbateke ku dini mubateke ku dini bibagenda kubera kenchango ofude eze ndongozo batwala mu eze kirabu zo batwala mu tezibagasa enyambala jyo bambaza tebagasa ate omwana gwa mutidda akatale buli bwana jyo mutwala ne balaba nti babuzo nti omwana we kiki ate wallahi kulaita tiri mwana we guyamba zanga yamba ngo ezitangala zimuli pie za bitundu ndolowooza nti tebamwenda ako bagenda muyisa mu gali ojja jiwulira ojja kusigaza scrub abo mugenda sigaza scrub lwaki gocho yagara ninga lwaki lwaki omwana abakumala mu waliwa kaseera omwana lwagenda kugoba nga gwole miro mukuma kuna kulwe nkomera gambi kitange tata mama lwaki wanfula kino mutu tabana ba mu masabo mu basaze sazi mutaddeke misale batuso kujemera Allah bayize nti shiriki yeri mugandi abana mwe abalongo abana bimuzadde nga abalongo mbafukidde ekizibu buli kaseera kubalwa buli kaseera kubawe mulira buli kaseera lwaki utategeera Allah gwosinza abange buno busiraamu tobine kye butayigiriza bwobono nyampisa yingira mu Qur'an mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu sunna tujja kwesiima bwe tunatukoze ebyo abanga abazadde mwine ifananyi mayumba abana bakora gwakwe kubisa ifananyi abana bakubiriza swala yagamba sallallahu alaihi wasallam muru awladakum biswala yagamba muyigiriza mulagira abana bamu kusala miaka musambu munana mubakube ku miaka 10 bayigo kusala eswala omwana akuleka nga akimanyi kale lwe watu mukubye muyigirize kale jangwe kano obulamu obutonotono omugambe mwana wange ani asumire mu muwe ku sente ani asumire mu lete ku switi nga bwe jaba manyindi bwe ndakola ibada yo nennungi anakugamba nti nasibyo inachogendo muwa nimba iwanga bakubye disco muba wabakoze bichi wachi chiteke teke ka asoko kwazina yali ekinene yasoko kulya
afunye uzu amangu yasoko kulya kabere wakanga weikali wallahi wali video yali mu trendinga ngo mchala alimukusa alimukuwata cabbage yada atemboga wasubisa abana Qur'an wallahi chiwe subi gwe wakoyo kola chi gwe kama kago kola chi chichicho batera yo aa kunonya filimu kubatera ku TikTok ate musanga ebisimu musomanga jino temujiteka yo waka aa munonya awali abayibi ero mwana amanya abayibi bonna neta manyi manyaka Allah tamanyi swala iroge nda muzayo adeyo kusomera dala irali ya busilamu agaba silamu simanyi chichi bachite mukagala naye choteka teka okali adaka dadda choteka teka masoga Allah mwana tujye kiri idan tuteke teke abana bafe keka nokejala tugabane na mwe akasera kano abana abana bafe abana bafe teka teka omwana tagenda kwagala ofe atwale byobugagga teka teka omwana jamanya nti tata era sigala tata mama sigala mama adejirala mubere kifananye kyokulabirako mama tuyambala bubi abana mbasi byaga viri balinga sheya pili balinga majini balinga balikwa majini no musanga ye no mtu kumutipye gumuruma ye na yamba de mutobwat ninga nayo omulaba koko amastaghfirullah enyabara je bakwata lwacho mwana mweddembe dene kuba kumachata sibika atambudde bwaddango mugulira Allahu akbar ogulira kichecho encha ujja kulabanga kiwateeka teeka wateeke walunda empologoma nga tumanyi tubagambye tubajukiza fama isha afali yu'min ayagala kirize wama isha afali yakfur ayagala bigane ewa Allah mutesitesi yategeka eliyo yinali bayagondira Allah empere nene fetu bayikubiriza kubiriza kulongosa mirimu jeffe kulongosa bulamu bwaffe nabo abantu bwaffe abange tutuuke maaso ga Allah olabuti esanyu ng'omwana wasoma Qur'ani omwana wo nga yabeera abulira abantu okudda ku Allah wallahi kinyuma kinyuma mu bulamu nebo batamutegekera birala n'omuteekateeka ku busiraamu nosanga omwana wo okuwala nga yayina eddiini ekusiimisa omwana wobulala wala nga yasoma Qur'ani ebirala bijja tekitegeeza nti wasoma eddiini ebirala tebisoma wallahi yabisoma naye ng'asosa eddiini waliwo twa tugenza okuziika ntera obanyumyako bano omu yali profesa omulala nga yinginiya wenyonyi abalala nga balina zidiguli nga batalina zidiguli wakati tebayala kitaabwe n'afa nga bali mu nsi zaabweru gye bakola ne batereka taata okumala ewiiki ssatu taata okumala ewiiki ssatu naye nalinga mmanye nti baterese taata baleeta baana bagenda kusaalira taata era n'okumunaaza bwe baatuuka bali bafuwa oluzungu afe I don't want I don't know simanya I don't want what are you doing what are you saying nga bali awo obwongo bwabwe tebumanyiiko nti waliyo n'obulamu obw'okunaaza omuntu munaaza ekisiraamu n'okuteekateeka kitaabwe wallahi abawalimu bebaawa ssente abatakumanyi ate abatakuyinako yadde bulumi bebagenda okujja ku ggwe era bebaagenda ne bayingira munda nga n'abaana bagamba nti bo batya kitaabwe imagine batandise n'okwenyinyala ku mbeera gy'ofaananamu bawalimu ne bayingira munanga tebazadde bababeerekereza ne babayigiriza eddiini ne banaaza ssenkulu era nga abaana baprofesa nga baprofesa bali mu mamotoka wallahi batudde batudde mu mamotoka batula mu mamotoka nga tebayinayo kirala kyonna kye balowooza ne babuuza nti mumaze okunaaza nti ye nga baseeka bafulumye okusaalira nti tetumanyi era bano basiraamu ne basaalira ng'abaana batudde eri tebamanyi kiddako n'okuziika nga tebamanyi kuyingira tebamanyi na kugenda mu kabuli nti bateeka bibakya kitaabwe tebamanya na ngeri gye bamuteekayo yadde wawulaho tegeka omwana agenda okusabira totegeka mwana agenda kuleeta bamaseeka bakusabire ng'omwana ye tamanyi bye basaba tegeka mwana agenda kusabira nga ne baba ali ku motoka yakulowoozaako saba Allah asasire bakadde baffe abeewaayo ne bayigiriza ffe tegeera obusiraamu bwaffe abasiime naffe atutweke mu nkola eyo n'abaana baffe abateeketeeke bwatyo kale omwana kayononeke yekka naye nga gwe okoze ebikikyo abavubuka muleke bakkiriza kwonooneka
gomuli omulimu ogugo gwejjeeko olongose ewa Allah yenna asaana asubira okudda ewa Allah alongoosa. Abange tusaale, twewale ebyobuwangwa, twewale okweraguzaraguza, togenda mu masabo. Kakasa Allah wo yakumanyi la sharika lahu, talina kimugattibwako. Omwaka tuguyingidde tuli mu jjuma esooka, naye ejjuma esooka ogimaze otya? Ejjuma esooka ewedde etya? Era biki byokyusiza mu mwaka guno? Bangi mu bantu bajahirwa ababuze, bayokeza ebipiira ne bookya engoye zaabwe ne bookya, naye bwomubuuza nti wakayita ewiiki kiki kyoyongedde ku mwaka omupya nti guli obadola nti mukyamu, oyongeddeko kapito, oyongeddeko nyumba, akala amagezi gaganye okukola kati nkukubiriza gwandaba okole byonna ebyongera ku bwongo bwo n'obulamu bwo ng'olongosa mu baana bo. Olwali tuli ku baana, maama, bamaama, bamaama, mmwe ensonga nkulu okulongosiza abaana baffe. Oli oli kumpi na mwana wo, twala responsibility onoolondoola omwana wo kyaliko. Abaana batwale masomero ag'eddiini, obuli awalivaayo n'obusimba okutegeera eddiini. Omwana tajja kusaba Christmas nga manyi busiraamu, tajja kusaba birthday kuba si ya busiraamu. Ajja kumanya nti taata akubuuze wansalira akiika nti kyekyo, naye ebyo okubeera nga tupalapalanya. Okukupalapalanya bibitiibwa, kupalapalanya kuyiiya. Abaana mbatadde mu mukwano ogw'ekisiru. Nze nguyita mu mukwano ogw'ekisiru munansojiwa. Lwaki? Tubeerabiza Allah ne tubateeka ku bwagazi bw'edduniya nga tetumanyi dduniya gyeraga nkyeyibwa. So bwe twandibateeseteese ng'abasiraamu, omwana ng'ayingira ngu likyakola bisimillah, abaana tutuuse n'okubeera nga sunna y'okuliira awamu twagivaako. Abaana buli omu alina musowaani ye, twabaleetera selfishness. Eyo bagita selfishness, omwana okubanga buli omu ayina essowaani ye, ayina engatto eyiye, ayina essaati eyiye, nga bw'asanga munne balwana, lwaki oyambadde kyange? Lwaki olidde musowaani yange? Bwe banaakula bagenda kwekuba baitte n'okwetta ku lw'ebyobugagga byolese, naye nga sunna mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuliira wamu, olaba omwana aliisa kkono, olaba omwana alya nga tayagaliza banne, ogende ng'otegeera ogonjola embeera. Naye bwe tubagamba eby'obusiraamu, munnange mulabanga ffe ababalimba era ababakalubiriza, omwana asome bisimillah, aliise ddyo, aliise mukono, taliisa fooko na jjiiko. Ezo nkola za busiraamu balina zisomera mu busiraamu. So abanga bakkiriza ko anfusakum wa ahlikum nara. Maliriza mbagamba mutiise emitima gyaffe, tutiise emitima gyaffe n'abantu baffe tubatiise. Wa ahlikum nara, n'abantu baffe tubatiise omuliro. Wa kuduha nnasu wal hijara, kubanga ekiri eri wa Allah gyetugenda sawa yonna tewali agenda kumala ku nsi myaka kikumi, oba gwani, oba nzaani, oba kiki, tuli awo ebitusumbuwa birala nnyo. Olaba n'ababbi Allah batwala, olaba n'abatemu Allah batwala, olaba n'abalungi Allah batwala, nga nsi ebadde ekyabaagala. Buli kategori Allah agitwala, atwala abato, abakulu, abakadde, abalema, abaamaanyi. Kati so nga tannakutwala, teekateeka baana bo, teekateeka ezzaddiryo lyolina mu kontrol, ligenda okuva mu kontrol oyo ngalinga wabitegeeza Allah. Obulyawo fakad faaza fawzan azima, alibakoze ekyo Allah agenda kubeera ng'atusiima olusiimo lwannamaddala. Faayo nnyo, lwana mu maka go, mubeere bahafiizu nga bakutte Qur'ani, bamasheekhe bamasheekhati, nga n'obwaingineya babuyina, nga n'obusomesa babuyina. Obulyawo ogenda kubeera nga byonna okuba ejjinja limu n'ebinyonyi biri n'ejjinja eri limu. Allah musonyiyi era ayagala nnyo abasonyi abeenenye wa Allah. Mbakubiriza okwenenya wa Allah, tulongoosa abaana baffe, tubateeke ku makomo amatuufu. Kyusa engoye gwazigula, bw'oba nga si gwazigula omusajja ovunanyizibwa okubeera nga toliise kibotte. Kakasa nti olina etteeka ewaka erigaana abaana okwambala obubi, ne mukyala wo kw'otwalidde. Engoye ezigula ewaka ovunanyizibwa okuba nga ozimanyi. Ebiriibwa ewaka, TV olina okuba nga olina amateeka agagifuga. Entambula z'abaana bo olina okuba nga ozifuga. Bw'otulanga nesi kyesirikidde, wallahi ojja kusaala, abaana bali kulumba ku lunaku lw'enkomerero, bakuggyeko eswalazo, bakuggyeko okweyisa obulungi kwo, nga lwaki gwe wagaana balagira okugondera Allah mu butuufu okubagondera. Nsaba Allah abitutegeeze, ebitonda bitujjukizaako. Nsaba Allah ebisonyiye, ebisobye abitusonyiwe, ebisobye mu musomo gwaffe guno ogw'okwejjukanyaako kwaffe. Nsaba Allah tuweemu obulungi, atusiimye ku nsi ne ku nkomerero. Nsaba Allah atuwagazisa obusiraamu bwe.
kuba obusiraamu mpisa, obusiraamu kweyisa bulungi, obusiraamu tebuli mu socialism, obusiraamu tebuli mu butujju, tebuli mu ki, wallahi la ilaha illallah, kuba ye Allah atubuulira tavangawo waali walubeerera. Bwe guba mwaka nga gwezze omusiraamu, beeramu abo abatambuza omwaka nga wetiriiza. Nsaba Allah atusiime, nsaba Allah abikutegeeze, akwagazisa obusiraamu bwo, aleke bukukaka. Buuzanga abantu beewuwo nti muli basiraamu era bakubirizanga buli nnaku nti abange musiraamu ke obeera basiraamu bye bakola nga toliiwo bikolere nga muna mubusiraamu. Buuzanga mukyala wo byakola nga taliiwo ne bwabata bikugambye omugambye nti Allah yakulaba bikole ngaoli musiraamu yambalanga obusiraamu saala siiba kola ki ng'okumakumira abantu bo obusiraamu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.